Omulongo Nakatola Shida Rutaya akulira avubuka mu kitongole kinajjukizza avubuka okussa omulaka ku kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okwerinda akawuka ka Mukenenya. Mwezi ogujja tugenda kuba tujaguza olunaku olw'abavubuka mu ssaza ly'e Bulemeezi, so nga ate era omwezi ogwennyini mwe mubeera olunaku lwa Mukenenya saba abavubuka, ate era nga bwe tugenda mu sizoni ey'okweyagala. End of year parties zibaawo wano ne wali beach parties, tweyagale n'obwegendereza nga tukimanyi nti Mukenenya gyali ataaluma. Akulira abakyala mu ggombolola ya Mumyuka Nakawa Namuyiga Ruth agamba nti ky'ekiseera abakyala okulembeza obumu mu maka gaabwe ne mu bifo ebirala mwe bakolera. Okubeera obumu nga tutwala empisa zaffe okusingira ddala mu mawanga gaffe oba eggwanga lyaffe erya Buganda n'amawanga amalala, naye nga tutwala okulaba nti abaana baffe bakuzibwa mu mpisa ennungi. Bajjumbire abaana batudde awaka bakomye omuholide, bajjumbire abaana tebabakkiriza kutambulatambula, babayigirize okukola emirimu gy'awaka. Okukola emirimu gy'awaka kintu kikulu nnyo, tekiba kya kutulugunya wabula kuyamba omwana oyo akule ng'amanyi kiki mu nsi ky'alina okukola, ne bw'aliba akuze kisobole okumuyamba. Serunjoji Catherine Nakabugo okuva mu ggombolola ya Ssaabawaali Gombe yennyamidde olw'abazadde abamu okukubira abaana okwogera olulimi Oluganda olwo ne batiitiibya Olungereza. Nze esinga okunnuma, abazadde bakuba abaana baffe emiggo, babakuba nga baagala boogera olulimi Oluzungu mu kifo ky'okwogera olulimi lwaffe Oluganda, ng'ate Oluganda lwe lulimi lwaffe oluzaaliranwa. Abaana baffe be bateekeddwa okwogera, be bateekeddwa okwenyumirizaamu, be bateekeddwa okukoleramu ebyabwe. Abaana bagenda okukyawa ensi yaffe, bakyawe obwakabaka bwa Buganda olw'okuba bakubibwa emiggo. Ate ye Dr. Sarah Nkonge okuva mu Ministry y'Ekikula ky'Abantu mu Buganda asabye abakyala okulowooza ku nkulaakulana yaabwe okwetooloola Buganda yonna. Tuli obubaga naye nga bwe tunoonya n'okukola ssente. Kubanga ekiseera kituuse nga tetukyamiitinga mu miitinzi ng'abakyala naye ng'ate abantu abakulaakulanye eggwanga lino. N'olwekyo Christmas tugirye naye nga tutaddemu enkulaakulana mu buli ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ku masazi 18. Oweekitiibwa Jane Francis Lukwago Nambuusa akiikirira essaza ly'Ekyaddondo mu lukiiko lwa Buganda era akalaatidde abakyala okutegeka abaana baabwe nga balina empisa wamu n'eddiini. Ne bamaama abaana tebakula eri bazadde. Kinaffe eno gye tuli eno waggulu abazadde bakyakola ki? Bakyatubuulirira. Olw'ogendako mu bazadde, abazadde n'abeerako nekyakugamba nti mwana wange nno kino na kino na kino. Kakati naffe bannanga abaana tubagunjule, abaana nga tetusosoddeemu.